ebintu byonna byogenda okukola bikugaggawaze 80 ku buli 100 zigenda beera neeyisaazo 20 ku 100 gagenda beera magezi so ndowooza olabye nti amagezi weetaaga n'amatono ne bw'onoobeera n'amagezi mangi naye nga ssente kasazingira mu nsawo yo abantu bonna nga bakulabanga NGO nga bakuba bukubi masimu ssente ne zikufuluma bufulumi ne bwe tukuwa emyaka emirala 4 tosobola kugaggawala kasita obeera nga ssente oyingiza nnyingi naye nga okyayanguyirwa okweyama mu kanisa noga gwozimbye gwogenda okusereka ekanisa kulumbe noga gwogenda olabirira bamulekwa mu taxi we baga nti waliwo abatalina se noga abonze ngendo basasulya tugende ku mikolo noga abanayo mwenge guweddewo noga obonze njo ngeneeyisa yakweyama tosobola sigeza wadde siringi kasanvu naye ekyo tosobola kukiraba paka nga weeyawudde mu bulamu bw'ensi obuli mu kutambula n'okola kye tuyita hibernation olabe patani zo ez'enneeyisaazo olabe pattern eya habits zo banange ebintu ndi mu bikola ntya tonna sharinga kimala senga abantu bajjudde wano senga wa sharinze naye oyagala gaggawala bw'omu gwolanze na gaggawala bw'omu nze ngambi bagamba okimanyi nti muline eggwanga nze nkyasinza okuzimba abagagga mu bwongo nze ngambi bagamba tonna sharinga kimala so emboozi gye ndi mu kkuwa yeeno nti okutuula butuuze mu baasi lwakuba wagisanze mu paaka ng'ogenda Masaka gwe n'otuula butuuzi mu baasi kyangu nnyo baasi okubeera nga actually tegenda Masaka ng'egenda Jjinja ng'akapande wasomye kabi kyangu nnyo okubeera nga baasi eyo tegenda Masaka ng'egenda Jjinja kyova olaba kikwetaagisa okubeera nga weebuuza naye ndagawa abantu bangi nnyo babawadde emirimu mu mirimu egyo ne bateekamu ennaku asatu nga bagiyita liivu naye abakozi bonna bemanyi oba Bungereza oba mu America oba Uganda oba South Africa bwe bamuwa ennaku za liivu eza 3 agenda ku holiday era akugamba nti ebijja tujja birima nga ndi mu holiday mu holiday mwe bakolera birthday party mwe batendingira embaga mwe balimira ebijja ye liivu ye mu kifo ky'okutuulamu agambe naye omulimu guno bannange emyaka 5 gye ngumazeemu gumpadde bye gwansuubiza okitegedde investment zentaddemu ssente zina return on investment yenkana ki ebyo bibuuzo oba byebuuliza mu hibernation igwali mukunda bosobola okuva ku social media okumala akabanga osobola okubeera nga professor ne omala almost mwaka mulamba nga tokola live naye ng'ensi ekimanyi nti gwe kabaka wa live mukusomesa wano ku ssente naye kangende mbeeko kyensoma ku erudisi kuba mbadde ku erudisi okumala omwaka emirimu nga nagiteekawo abantu omanyi bameka n'amala omwaka nga takola nga yeewadde liivu ya mwaka bwe tubaga nti tuli bagagga nga mulwana nti mwagala laba akeedi zaffe bwe tubaga nti tumaze omwaka tetukola nga mugala tetuli balogo kati
ani gw'omanya ayinza okumala omwaka mulamba nga takola naye obulamu ne busigala nga butambula. Omwaka mulamba naga yagenze kusoma. Nabango wae waliwo diru yettaka eno nnungi naga ndi mu kusoma. Twandigenze tuziike yafudde nja kujja nkungubage. Wandize kwene embaga ninaye ekigezo. Lwaki tubadde omukulu okwanjula? Ninayo discussion. Eno diru efuna. Ansooke malize discussion. Ani gw'omanyi gwe kujjayo essimu y'omuguuzo omuntu yenna gw'omanyi oba gambye mugagga oba bita omugaye osobola okumala omwaka gumu. Kati bwe tujja ne tubasomesa ebintu ebiyinza obbayamba okumala omwaka gumu nga temukola. Nga motivational speaker alimba. Bwe tujja ne tubasomesa passive income eyinza okubayamba. Chovola banjagala nzije nga bwe nkusomesa obeera mukakkamu ng'oli musanyufu kubanga okimanyi oli mu kunywa ku luzzi ng'amazzi masengeje galimu ne chloride. Nga bw'okijja ewange okitwala kikole. Sinti ate bw'okijja ewange watugenda okebere oba kiramu oba si kiramu. So ngenda kusaba onyambe ofunengayo hibernation. Naye hibernation omanyi otya nti wagifunye? Abantu balina okukeera ku makya ne baga nga wabula. Kasita owulira kanga wabula ng'omanyi obadde okikuba. Nga wabula. Ngoga tubaayo. Nga tetukulaba mu bbaala. Waliwo abantu abangamba nga tetukulaba mu bbaala. Nga tetukulaba. Bwe nabeera ebiseera ebyo. Nga tetukyakulaba mu bbaala. Ngambaga naye nange sibalaba ku Balokitera. Balokitera omumanyi. Balokitera mu banka yagaba ssente nnyingi. So omuntu wakugamba nga wabula. Bwe bateekawo ekiboozi nti baagala kuzannyirako. Nti nga tetukulaba ku mikolo ngoga naye nange sibalaba ku Balokitera. Kuba Balokitera yagaba ssente nnyingi mu banka. Ngobaga nange mbadde sibalaba ku Balokitera. So Jordan Fran kyayogedde kituufu. Great ideas come in solitude and isolation. Bannange mwemiimeko. Gw'obadde okimanyi nti just availability yo ng'oli mukyala mufumbo oba oli musajja mufumbo n'obeera nga buli kadde olabika kituuka ekiseera nga tewakyaliwo attraction. Gwe tomanyi nti nno mu economics the higher the supply the lower the demand. Kati ngenda basomesa sente nga bwe mbasomesa ne economics. The higher the supply, the lower the demand. Kasita ekintu kibeera nga buli omu asobola okyakiseesinga. Abaga ekyo tujja kifuna. Ekyo banaye tujja kifuna. Ekyo kifunika naye ekyo kyangu. Kati ogenda linnyisa otya ebbeeyi yo nga buli kadde tukulaba tulina we tukusanga. Bwe tutakufuna ku maziika tumanya tujja kufuna mulumbe. Bwe tutakufuna mulumbe tujja kufuna nga tusaako omusika. Bwe tutakufuna nga tusaako omusika tujja kufuna mu kulima ebijja. Bwe tutakufuna mu kulima bijja tujja kufuna nga waliwo akasamba tuku. So mwemiime. Mubulemuko. Okitegeera omuwala omwagala nnyo naye omukubidde essimu ku makya, omukubidde essimu mu ttuntu, omukubidde essimu akawungeezi, ogaanye okwemiima weefudde alamu. Olaba nno ne alamu evaako. Kati
kati olw'okuba waliyo etteeka lye bayita the law of diminishing marginal utility. Etteeka ligamba nti bw'ojjanga ennyonta ekuluma n'osemberera edduuka eritunda sooda obeera oyagala kunywa crate, naye buli lwonywa eccupa esooka n'onywa eccupa ey'okubiri bagala okugaa tukongera eyokusanga banne sikyayagala sooda, nkugaye tonyongera sooda naye nga wazze oyagala kunywa crate. Okitegeera? So ekintu okubeera gy'okoma okukisemberera gye kikoma okubeera nga kigenda kirowalinga value. Kati nze nabula ngenda kukomawo nga advocate nkugambe nti bakugaye ti oyagala kulaba Butera ano nga yakomyewo nga biralamu bakugambe wakakadde teyagendera ku nkaaga nti yagenda essaawa agibala nkaaga nti kati wakakadde kubanga yeewa omukisa n'abulamu toyinawo ogenda kumusanga. Naye nga kyenjagala okusinga okukubuuliranga ng'ekyama abagagga kye bakola beemiimamu ne balaba pattern, balaba oba ebintu bye bakola biri mu kutambula nga bwe babyagala. Njagala obeere nga weemiimamu. Osobola okwemiimamu oba eddakiika 2 oba essaawa 2 oba ennaku 2 oba wiikisi 2 oba emyezi 2, onoonye pattern olabe ebintu bwe bitambula. Abantu bangi bali mu relationship nga ziri abusive, naye olw'okuba teweewadde budde kwemiimamu toyinza na kumanya oba partner wo yakakukuba empisa 3 wiiki eno, toyinza kukimanya. Oluyo olwaleero lwagadde okwefaananyirizaamu olw'eggulu ne lukwerabiza olwa Mande ne wiiki eri eyaggwa. So ng'ate bwe weemiimamu ogamba naye yankuba omwezi oguwedde naddamu nankuba ku Mande nedde wano we kituuse ono tali mu bufumbo, ono yajja kukuba luyi. Ekyo kiraba weemiimyemu. Weemiima otya? Weefuula eyalwadde eyeetaaga okugenda bakujjanjaba ewaka nga tonobye naye nga weemiimyemu. Kyova olaba bamaama bedda baafumbanga beemiimangamu. Bw'amala okuzaala n'agenda ewa maama we ne bamulabirira. Kati bwe baamulabiriranga nga baddamu bamubuulira bigambo nga bamubuulira bw'alabirira omwami nga agenda akomawo nga mupya.